yagala kukozesa kwewola ku kantu ka So that English of yours is stupid. Anita, Secretary of James, So union ya artist. Omulimu gwayo mukuru. Catering for welfare. Ya artist. Evuddeyo kati nga mmaze emyaka ebiri. Naye nga ebadde nsirifu. Kati kubona kuba wakazali wa Keizi. Eno union tulwanye okujja okubeerawo nga tonna bakuzaalibwa. Wazaalibwa mwaka ki? Mwali musajja mukulu wazaalibwa mwaka.